buli lunaku lwe tutambula mu lutabaalo luno olw'enkyukakyuka bingi ebibaawo, bannaffe bangi balutundiramu n'obulamu bwabwe, abalala balutundiramu ebitundu ebimu eby'emibiri gyabwe, ekyokulabirako beba abalemadde, abajiddwako emikono n'amagulu olw'enkyukakyuka eno. Wabula buli wabaawo embeera yonna efaananako bw'eti neetugwira oba neetulumbagana, tekiyina kutumalamu maanyi, wabula tuyina kweyongerayo kumanya nti abantu abo baba batulekedde ebbanja ery'okuliwa, naddala bwe kituuka ku kulwanirira oba okufundikira mission gye baba balemereddwa okufundikira olw'embeera ey'obulamu oba olw'enteekateeka ya Katonda. Yonna gy'otuwulirira okola kya muwendo nnyo gwe akyatwekuumiddeko nate olunaku olwaleero. Rugaba yeebale oyo akumpeeredde obulamu n'obeera ng'oli omu ku abo abakyatemya obukofu weewaawo we bukeeredde eri ekibiina kya National Unity Platform. Tukeeredde mu miranga na biwoobe era nga ge mawulire ging'enda okukuwa gwe atannaba kubeera nga ogategeera gannaku, naye ng'ate tetulina kyakukola kubanga Mukama yagaba era yaggyawo. Wabula buli wabaawo embeera ng'eno ng'etugwiridde, tube tugitwale ng'ekyokuyiga, tukimanye nti munnange buli lunaku olukya Katonda lw'aba atuwadde tulina okubeera ng'obudde obwo bwe tulina, however little it may appear to be, we put it into full utility. Bwe bukeeredde olunaku olwaleero tubutikiddwa amawulire g'okuvaawo kwa muganda waffe abadde amanyikiddwa nga erya mulindwa Timothy, ng'ono nno yabadde chairman owa People Power mu Witbank chapter ya South Africa, era nga ono nno Afilidde Mukabenje akabadde ak'obulabe ennyo abadde avuga okuva mu Witbank okudda mu Pretoria, ng'abadde atambudde ne mukyala we ko n'abaana be. Amawulire genfunyeeko okuva mu bitundu eby'enjawulo, okuva mu bantu ab'enjawulo, nti mukyala we embeera gy'alimu tewoomya nakabululu, era naye twetaaga omuteeka eri Katonda. Wabula bba abaana embeera gye balimu eri very very okay, era nga obubaka bwenfunye okuva ku peji omukulu Robert Kyagulanyi Bobi Wine bulaga nti nno famire era tiri mu mbeera mbi, wewaawo y'omukyala embeera mbi nnyo ddala, abaana bo tebalina tabu yadde n'akatono. Ntegeddeko nti era ne ttiimu eri mu ggwanga erya South Africa ekola omulimu munene nnyo okulabika nti embeera eno ebeera ng'ate edda mu nteeko, naddala ey'omukyala ko n'abaana okulabika nti baggwamu trauma kubanga kitaabwe abafuddeko. Kino nno kitubeerere kyakuyiga nti okufa kwa mulindu wa Timothy n'abalala ababadde nga bajja batufaako naddala mu nkyukakyuka eno kabonero akatulaga nti tetulina budde butuufu fenna bwe tumanyi bwe tugenda genderako, tetulina budde butumanyi nti nono yagenda okukulembera oba ono yagenda okuddako oba oli yagenda okuddako oluvannyuma. Sovola banga nkugamba nnyo muganda wange nti buli katikitiki konna ketufuna, buli ngeri yonna gye tufuna ey'okubuuliramu abantu enjiri ey'enkyukakyuka, bambi I think we should put it into full utility, nga Katonda akyatuwadde opportunity to live. Kubanga olwaleero wetuli naye tetumanyi lunaku lwankya bwe lunaaba, tetumanyi oba abo be tulwana nabo enkya banaaba we bali oba tebabeerewo. Therefore buli lunaku lwonna lw'oyitawo oba lw'obala, njagala obeere ng'okimanya nti Katonda aba alukuwadde okulabika nti weebeereramu ng'enjogera bw'eri, okulabika nti olwana ekyo kyonna oba oli awo ky'otannaba kubeera ng'oyogerako obeere ng'okyogerako. Olwaleero tufiiriddwa mulindwa Timothy, comrade munnaffe era ng'abadde munnankyukakyuka nnyo munnalutabaalo, ayina eky'okujjukirwako kubanga ayina omukululo munene nnyo gw'atulekedde
nga egwange lya Uganda kyovola banga nebo tunaaba tumuwe vingira farewell egenda kubera yanja ulonyere egenda kubera mbitibwa nya kubanga program iyo ne ya barrio nga bwena agenda kubera nga efulumye ainteekateeka yonna mighty enakoma odi mu gwange lya Uganda bagenda mutekeri jali which I highly doubt kubanga ateko koma oku butaka bamutwale kubijja bya bajjajjabe era enteekateeka yonna nja kubanji kugamba muganda wange weyongere nawo okubeera ng'omanya nti okufa kwa mulindwa Timothy n'abalala batufuddeko ba Franka Barita Navu Kenya Badani Cheyune n'abalala bonna bafiridde mu missioni eno kubeere kyakulabirako era kyakuyiga nti batulekedde ebbanja ddene nnyo atere tuyina okuliyirira buli wobanga agenda okulya mu nkyukakyuka olukwe jjukira obulamu bw'abantu bano obutugendako naddala bwe kituuka ku mission eno oba ekiruubirirwa naawe obeera omu ku abo b'oli awo kubagenda okujjukirwa nti newankubadde gundi yafa alina value gye yagatta ku ggwanga lye bagambe newankubadde gundi yafiira Mukabenje tafiiridde mu lutalo newankubadde olwaleero mulindwa Timothy tumufiiriddwa mu ngeri ya Kabenje believe me or not agwana okuwerekera ng'omulwanyi namige kubanga omulimu ogugwe agukoledde ddala bwe kituuka ku ludda olw'enkyukakyuka alwanye olutalo namige olutalo olutalwanika muntu muti era tulina okubeera nga with all due respect arewardingibwa munnange barrio ey'omuwendo ennyo era ey'ekitiibwa ngaffe bannankyukakyuka era buli muntu yenna yonna gy'oli njagala okugamba nti Katonda yagabeera yajjawo naye kiba kirungi nnyo n'obeera ng'oli omu ku abo abagenda okujjukirwa nga ne bw'oba ovuddewo nga bwe tuyimba abantu baddaani kyeyune bamulindwa Timothy olwaleero lwe tugenda okubeera nga tuwogerako Barita Navu Kenya naawe obeera omu ku abo ne ba Franka abagenda okubeera nga tuboogerako buli mulundi nti mwafa newe mwafiira mwalina ettoffaali eddene lye mwali muteeka ku nkyukakyuka y'eggwanga erya Uganda baganda bange emirundi mingi nnyo mugenda funa ebintu bingi nnyo ebyanafuya omutima naye njagala okubagumya nti no matter the situation you are going through temugwamu maanyi temutendewalirwa temunafuwa era buli wobanga nafuwa nkugambye jjukira bano bonna abatufuddeko naddala bwe kituuka ku nkyukakyuka eno nti nabo balina olugendo olw'amaanyi lwe babadde baagala okubeera nga bavuunuka wabula Katonda n'atabaganya kubeera ng'ate batuuka mu Uganda empya eyo Uganda empya lwakiri tulwane nnyo abaana ba mulindwa Timothy tubawe ku Uganda empya kitaabwe gy'abadde afuba okulwanirira tulwane nnyo abaana ba mulindwa Timothy balabe ku birungi kitaabwe by'abadde alwanirira ebiri mu ebigenda okubeera mu Uganda empya n'olwekyo kanfundikire wano programu yange nambagamba nti Omukama Katonda oyo amutuwere ekiwummula eky'emirembe n'ekitangaala ekyolubeerera kimwakire omwoyo gwe gutebenkere mirembe amiina era nga mwenna mwenna bannankyukakyuka njagala okubeera nga nakuwalira wamu nammwe muganda waffe oyo ne famire ye nakuwalidde wamu nayo Omukama Katonda abatuweere obuvumu nga tumuwerekera era n'omwoyo gwe agutuweere ekiwummulo eky'emirembe nkiwa gugenda kutuula mu kifo ekitebenkevu era ekirungi ne bamalayika bonna ab'omu ggulu mubeere bulungi tuddiŋŋane nate mu vidiyo yaffe eddako nga bulijjo mweraba.